kuba mbadde ngezaako okulowooza lwaki Gen Katumba amala abaana baali agadde omukuba amanda oba amasasi eno Gen Katumba amala abadde minisita wa wats a ministry atulaba ye ministry esinga okugenda mu sente za government nga tebazigabana mu lukumi lukumi nga bwe kiba kiproyoni amuga nti baamuwadde luguudo ng'olulimi lwa zibiliyoni wona abayinza ba bawunyiriza nga ayina be yalemesa nga katukulumbe so manyi kati oluusi obukodyo obwo excuse zezamuyami naera omanya n'abadde bamuyiga tebabadde ba bulijjo tubalamusizaako abalayi baffe abalungi abeekomidde ku ARKRICH media uganda backlinch nga bulijjo omuweereza wammwe olwaleero amawulire ge tuleese mu maaso gammwe bagye muli sigasanyu wabula ga nnaku olunaku olwaleero omukulu Gen Katumba wamala akubiddwa amasasi wali ekulambiro wamu ne muwala we ne driver we naye kyamukisa mubi nti omwana tasobodde dutonda ne driver naye tekyamukisa mulungi nti Gen ye yasobodde osimatuka embeera eno era nga we twogerera ali mu ddwaliro afuna treatment naye tuyise mwami Keija nga bulijjo abamu ku bakenkufu mu nsi yaffe Uganda atubuulire ensonga eno emusanzeewa naki ekiretedde embeera eno mu nsi yaffe Uganda tusanyusa okulaba mwami Keija aneyanzanya beki njagala okulamusa bannaffe bwe tuli mu buwambe bannaffe abatava ku mukutu guno amannya geego twebaza nnyo feedback gye mutuwa okwagala okutegeera era nange njagala buli lunaku nga munoonyezaako Harold Kaija official mu YouTube musubscribing mujje tunyumye kyokulowereza ne ka message owereza comment tuzisoma ne zituwa ebyokulowoozaako abalimbye siffe tusinga nnyo amagezi naye lwakubaffe kye tukola kwewaayo ebintu okubiwa obudde amagezi gaffe obuseera ebisinga twagala nnyo okwetegereza ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe tuleme kukwata omuntu kyagala bayita off guard kubanga ebintu biyinza okugwako obugwi omusiba ne gukugwako so kati ffe bitono nnyo ebigwa mu nsi ye yaffe ne twewuunya omwami Harold Kaija nga bw'abagambye erina ensonga nnyinnyo gy'agenza tutangaazaako mu nsi yatu Uganda wamu n'ebweru wa Uganda naye bw'oba omwagala osobola okumusanga ku official page Harold Kaija official osobola okumusanga ku ARKRICH media Uganda ku flashlight ku simba ku CBS ne ku NBS abeerako nnyo ndowooza ajja kuba atubuulira obudde bwabeerako omuntu yenna asunyumirwa programu z'osobola okumufollowinga oba n'osindika comment ku channels ezo tujja kuba tukwanukula Kaija amawulire g'omukulu okubibwa amasasi wamu ne muwala we gakusanze nange njagala kusaasira Gen Katumba abala olw'ekikangabwa ekimugoddeko enkyaleero abalenzi balaka bakomyewo abakubi b'amanda baze bamumize omusu tulabye emmotoka ye mwabadde driver n'afa ne muwala we n'afa ye Katonda n'amusaasira n'asobola okudda badde nkyayina document gye mbadde nkolako omanya nti balowooza nti waffe ttambula n'amawulire gonna kati akiŋŋambye akiŋŋambye ambuuza kyekibuuzo kyekimu era ekyangu aguni nga bamuse kaweesi era oli yankubira essimu saasanakafada kyanga bbiri nambuuza kino nga nemugatbuka omuyogeraga kalere ono simugee tekisoboka ono mugee nti olimba n'oyo namugaa tekisoboka neŋŋenda okukebera mu netiwaka zange ŋŋenda okulanga ddala afudde n'ejje no bagamukubye kano n'amuyamba nti alabikola kuba nti mutendeke namuyambye alina okuba nti mutendeke n'asobola okuba nti asimatuse akabinje si kabinje kuba akabinje gwatutegetetugobokeemu ni n'asimatuka abasajja bano abadde bagezaako mumira okumiza omuso mwami Kaija njaga tutandikire ku nsonga eyo ey'amasasi emyaka egivuddeko emabega tuze tulaba abakungu bangi nga bakubwa amasasi mu ngeri y'emu era weewaawo abamu bagamba nti yasoose okusimatuka embeera eno
baba dete ba like bachikoze intentional omulekawo ne batwala omwana ne driver oba mukama amuyambe buyambi na smart okene embera wa maje wabero osobaza ta moving objects eteyinza kuba targeting oli abadde akuba motoka oli bwabanga olunaku lumu wali omuvubuka agenda nabuseya bwaba ali embalala bamukupa essasi neri muitano ku mumwa bwe ate neriyokye ekitoje kakati bwabatanga bino byakwagala kwegatta ku NRM fuka nambuza wegasse kubagala okutta nti ati baidala kudagala nga nti eriyo target y'ekitoje mbole apima muze yakuba kitoje target ya kitoje target yali ya mutwe kaona muyambe sasi nilikuwate kitoje so kati ono target yabadde ya yiye karonaba nga muyambye obo rusi nti abanza abaddeko nabantu abaddeko majje buli kiseera tebabulizaako ngabwe bakaroga nti gundi yebasa nabulizaako nawe bakakalamba kutukaita kalamba olunaku lumu batusibako mu komera enakasongola ni Dr. Besije. Kakati ne utuuka ekiro abasajja balaka baali bakoze eki batulumbye. Finga fetulowooza yebase. Nenga yawulira. Naagira n'abakanga ne badduka ne bagenda. Netandika nga okukumanga kuba twali bana mu seero. Kati nga tukuma essaawa bbiri bbiri nenga yinga tugamba ye mukama waffe yetakuuma ffe tukuuma. Naye kakati twalinanga munaffe omusijja kugera linnya lye. Nga ye musaawa ze bbiri ng'otwo tumukwatiramu kati wagenda okulaba dokita ng'abuuza ani ali ku duty lyeddoboozi lye akati nga tosagambamu nti Becky yali ku duty naawe gwe oli akola kyafuluta kakati gwe wagamba nga nti nze ndi ku duty naatulikawo naakola ki naseka so nti bo babeera nti buli kiseera era ffe Dr. Besigye otambula naye naakubuuza emmotoka etuvaako emabega yani yeyanjigiriza nti ne babeera banvuga ntambula side mirror njikola ki njia era bwagikubuuzana teri kimujjako waya kubuuzana amapuleti nga tewagirabye otya wona ku lumuntu wali tugenda ngula tugamba mbutugenda tugamba ayi watuliyewo emmere kati omwami omwe kati yafa eri mugenza anguliga namugamba nga nti tuli wali emmere nabuuza waliwo buffet ndi atubuddewo tuba tuguddewo bugwe nambuuza ate abatuliye mabega kati nga yola aloza tugenda yagenda maaso ebyo mabega nabikola ki tabiraba so eyo militarism nengenda nga era nze nemba nvuga emmotoka emmotoka zonna ezimbeerako nzeegendereza neweba empisa zaabwe empisa yeesize etya ono bwampisa akoze eki waliwo eno ennemeddeko buli lwenkyama naye ekola ki ekyama so kati ng'omusirikale ye ebyo Gen Katumba amala nkakasa kiba kimuliko era bwaliba wakisa n'atubuulira byeyakoze okuwona ojja kulaba nti alina kyeyakoze nga kiraga nti musirikale oba Gen Katumba amala okuggyako enjawulo ku basirikale abalala Gen Katumba amala musirikale mujasi mutendeke ate yagenda mu mulimu gwe yeetaaga talinga mwa M7 mu yagenda n'asaba okufuuka omusirikale ye agenda n'asaba okufuuka omusirikale n'aveeka n'agenda n'ajjuza fomu afuuka omusirikale era ogwo omulimu ne gumukola ki ne gumunyumira keija kyogamba pulezidenti Museveni ye yakakibwa tasaba tekola nka application yalina diiru ze zeeri agoba naye nga zeetaagamu emmundu kati eno training y'amagye yalina kumutuusa wano waali ye yali alina target yes. naye nga era mwa Museveni si musirikale omusirikale omutuufu by conduct Gen Katumba abala nga bw'olaba Gen Kazini yali musirikale nga bw'olaba gundi Gen Kasire Gwanga yali musirikale nga bagenda mu magye ne bakola application mu njagala kufuuka musirikale era omusirikale ayagala ebintu bibiri omusirikale singa omusanyusa ayagala ranka era ranka omusirikale gy'aba afanga ga nti katonda ange nga tonnantwala nyamba nfuukeko genero omusirikale bw'aba ayagala bwa komanda era bw'aba tannafaaga mawanga tannava mu majje aga katonda ange nyamba nga sinava mu majje nfuukeko bwabe komanda era nagambako omuntu omu nga Gen Katumba amala yakafuuka amekomanda ne mugamba
bwono afunye byakola ki byetagane bwafa era ndaba ku TVM nga mubuuza nayogera ekigambo kye kimu inankubira essimu nanga ngamba nti ye nkimanyi tomusirikale ebira ebintu ebibiri bwafuuka jene nafuka kame komanda ne bwabufuuka ku olwo nafa kubanga amanyi agenze mbyafaayo mbu yaduumira ku magye ge yakolera genero eranka gye yasinga okwagala yagifuna ebyo Geno Katumba alaja chovula ndi nti mumbere fana bweti usanga yazanye akakodio akamuyambye okulabanga asimatuka yes ah mwami keja unabyo tusomeseza mwao dokita bye yabasomesa nafe ndoza tuyige tutandikira osanga embera bweti etali ene baddewo wena tuka mulamu yes naba sirikairo ojobalabe omusike tayinza kuyimirira mu kifo kimu na mulayo dakikata Mbaye mire dawa okunyoma mulagide bulagize nida chike numuna omulaba aberawo ojotunya wasirika aberawo ngabange ejuza nganti singo li aba munonya mutagete amusanga mu motion nti mu motion oliki muzibwa lyo kukuba neka tifembu ka kapere otura onojirawo ti doja chovola ndi basivilian omuntu okuta tebetaga na sniper ne omusirika leitaga sniper mbwa mubale tibwa nabande no bwati mukoleki Mukubeneka ndigwe beki wetu lirano noga abampeno kwesigama ne wesigama notunuleri ah nokulanna nenna no nokulanna ba ni abasirikale bite babikola ki tibabikola so manyika to oluso obukodi obwe excuse zezamu ya minero manya nabadde bamuyiga tibabadde babulijjo kubanga mulaya yabadde muluka ya defense eriya government ndoza ya W ngeri jali ntikati a tachari minister kakati abadde ku side defense kati omwana alumba emotoka ya green witaba bulijjo nawe najigamba ogiraba iyo wa green nojikebera ngirike namba oba df oba h4 nojikebera omayiwane mabegano waro busta mu abatero bulaba bolaba star emu uyaba brigadier bolaba ngiriko star 2 Oyaba meja jeno. Bola angeli kosta satu. Habale kutunati jeno. Bola angeli kaka kabati kari kostez. Oyaba fosta jenero. Kakati omuntu goba sindi kataba kapere. Ebyo na abitina ni mroka ya green. Atebu abatali imu. Babi kako akariba. Jozi lengo za angeli kakariba. Kebele ya minister. Teina kubange. Egene tambula bwetu ngatali imu. Okubeera mbu abamu ali tumajanga nganti afande mwali kakati bobo mwanganga no manya kama mwali mwali no ane kyorumba no bango kitegera so kati omwana ebyo naye abirabye oba babirabye ne bagamba kama mbaya mbaya afande na fetuze oina kagambo ko tero ko sanga tandika program nti bana Uganda bannange nga bwe tuli mu mwambe Mwafunya Amawulire Amawulire ga nesitukire ekintu ekyo naye omwamike ejo nayogeranye ekintu ky'omuwa omwamike ejo ekintu ekyo otegeeza ki bwe buno buwambe bwe obadde nga oyogerako oba bwobeera oyogerako buli lunaku of course nabwo buwambe kuba mbadde ngezaako okulowooza lwaki Gen Katumba amala abaana baali agadde omukuba amanda oba amasasi Eno government yeno ekolera aboluganda bakona abemikwano abajifunamu batono kati abajifunamu aba batono ate ne gifuuka emisege obazi bayita vampires nga balovu bagala sente balinga ebagamba bagenda kubalifa bagenda kubocha nenga sente zibabayiwa kone zibocha Era mulimo waliwo abagundi mahogano era kugira ekikamo kya mafia. Wano waliwo zibaita zikatero. Abasajja nga diru zaabwe ki sent. Kakati Gen Katumba amala abadde minister wa wats. E ministry atulaba ye ministry esinga okugenda mu sente za government. Nga tebazigabana mu lukumi lukumi nga bwe kiba kiprojekiti mu ganti baamuwadde luguudo ng'olulimi lwa zibbiliyoni kakati omuntu asayininga minisita akola approvals bw'aba akuganye oba toyinawo waaka ennaku zino badde omuwulira
ngagoba banabo abenyonyi baina emisala michi nene minene bwejit baina budget nene bwet obaddo uli a projects zaachi zenguda basaje basiba banonyangudo kakati oyinza okwesanga nga nabo we nga kizibu je bali wona abayinza baawunyiriza nga inabe yalemesa gakatukulumbe waluwa abalanga balina kibagoba nga abalemesa ngo baawunyiriza ku cabinet nga office ajagirimu ne bagamba omusajja oyo aveo mpa scenario kuba waluwa building ati kiki ekiyinza okuba nga kyadde kizibu kubanga bw'otunudde ne wogenda mu nsika zibere zi Kenya mu nsi zonna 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 ezirimu amasasi kazibu ezi South Africa deal contracts ezennene zittisa abantu abalala bakozesa butwa oyinza okozesa ngaoli akule nga yegendereza nnyo banaganda omusajja obutwa buganye waliwo abayinza n'okugamba mutwa agenzeeko n'okuloga ntwebuuza ku muloga asinga naye n'akola ki n'alemererwa ne bagamba kiki ekikangana eddogo essasi likanga eddogo katumukole ki katumulumbe kakati oluusi waliwo aboyinza okusanga nga ba enemy ba gavument nga bayinza okulaga nti kale katukuggyemu eppeesa lino otuwulire kuba kanaali bayinza okumanya najja naga nti aa tiwokuba genero ngaono nga muganda abaganda bajja kunyiiga bagaye nti omuntu waffe bamukoze eki bamusse tomanyi abajja kuriactinga wona bayinza okusanga nga balabe be ng'omuntu nga tebafa kubiri bya mirimu nga balabe oluusi nga balabe nga ki ng'omuntu naga nti omusajja oyo simwagana naye kakati mweno kesi kino kubanga kinene kubanga mu politics simulabamu kuba Gen Katumba nali nfunyeko n'omukisa ne ntulako naye emirundi ng'ebiri ono wano ono wano ku mukolo musajja mulungi munyumya ali down to earth ate ayina experience nnene n'omusaba politics simuzannyo gwe era walawalamanyi nti walakana bino ebyowaminisa bino ebibeera mu gavumenti nga tabyagala combat gy'asinga okukola ki okwagala so kakati abantu b'olowooza zezo scenario zendowooza abamwinako obuzibu ng'omuntu bali abaagala nti ayimiridde mu kkubo lyabwe ery'okufuna ssente ne bagamba maani kola ki vaawo naye oba oyinza okusanga bali abagamba nti omanyi nti ki balabe ba gavumenti gy'akolera ne ba gavumenti eno gikubako ki gikuba epanci batakule kwono bonaako nga botera okulaba nabakirina nga bolaba abakirinapinga oli akirinapinga omwana ng'omwana oyo sigwa ayagala naye ng'amanyi bazadde bajja kuleeta ssente so ekyo the scenario zengezaako okubuildinga mutwe gwange okulowooza nti ziyinza okuba nga zikoze eki nti baddiira eba mafia abamusuubirako nti ayina ekintu kyabagira kyabalemesa n'abo abalowooza nti bw'omunyiga gavumenti eno oba ogikubya awaluma oba oyinza n'okugikoozinga okufuna ki okufuna obuzibu oyinza okulowooza biyinza okuba situation zifaanana bwe zityo mwami kaji ogenze n'ogera ku nsonga y'abamafia bamafia be baani mu uganda kubanga bamafia tuze tubawulira okumala akaseera akawerako ddala nti bamafia bali mu gavumenti bamafia no andi zibera zikateero ntera okuwulira mukwano nga etaamala emirundi ng'abogobera kateero nga bali bo tebaagala kubeera bapurezidenti baagala kubeera baminisita bo kyebaagala ssente mu nsi zonna abantu abasuula gavumenti aye ne bayita zigavumenti ne bakuleeta nga oli papeti ng'oze kukolera bo kuba abanoonyi ba nsimbi babeera nazo basponsoringa ne BMP n'osanga nti waliwo omugagga ye omuntu asponsora MP 20 aba ayagala ki abatayagala ggwanga aba ayina ensonga yegyayagala okola ki okuyisa mu palamenti mbwe ensonga yange bw'enajjanga abantu abo bajja kugivuga nga bwenjagala era abakubira kakati aba 20 n'abaploti nga buli omu n'amunoonyeza abaka abalala 10 kale ensonga ye buli ejja mu palamenti neyita
n'amandi akatuwagire president. Gaddafi yawagirako president in France. Gaddafi maya kulagalangana ni ba mafia. Ba president, president Chirac. Iya by the way nagenda ko ne mu koti olwechi nabuza Gaddafi okuwa milioni za dola eza campaign yali akuwagira kunza kwa teri muntu akuwa sent eza campaign nga toyina agenda ejo tambuza. Kakadi ngolo efe wetuwe simbo nze ni muna bitona bwansi. Abagala obutonde bwensi bajja kumpa sente mbu nesimbewo ndi we nagenda mu parliament ensonga z'obutonde bwensi nja kuzivuga. Bano bayinza okulaba ge nabo balina be basponsoringa nti bwana abawo polisi ezibakwatako ng'oli azidifendinga bina by'abakyala bisponsoringa abakyala mbu ensonga zaabwe zinatuwanga muki mu parliament bajja kukola ki bajja kuziwagira n'ojja n'ogamba kalinga bosaba mu America abasubuzi b'emmundu ne basponsoringa basenta ndi balina okuleeta tteeka ligana abantu kuba na private mundu kubanga abo bagula nnyo emmundu. Kati banaga nti mutasha asana kuya na mundu. Kati betegeza nti basigala kutukuguza chizi government. Kala rezi government munsi ntono. Neba no bagula sima njagala njagala genda kuyiga njagala mundu. Basula ya kubeya nayo. So echo chibira usonti ba mafia. Munsi kati zifana nangeza fe. Beta haga nyo kubeya o. Nti waluka hati ya mafuta. Haingira hati ya mafuta. Engudo. Zidamu. Tuzingira kukoto tia. ICT no yandi project gundi. Bagundi bakubia kaji. Deka kuroza nti baba wabuwi. Babera basiga. Nemweno kati government yeno joraba. Waluwa basize. Waluwa ya ngama nti waluwa uli mbuwa ya gara kufuna ya babaka. Ngama kumi ya abiri. Bule mwabe milioni ya gaga. Atani. Tegali iko condition. Omusasuro wangu de. Mbubota wangu la. Taina buzibu. Abafunira mu. Yandi je yagala kati abaita muje mutule. Ababuli ebiki byakola ki? Byayagala. Byaga. Era singogezaako okubivaako obuziba bukoze ki? Buze. Banange. Kaija. Uganda inayimirira wetya. Kaija abantu bameka abazenga bafa mu ngeri bwetyo. Gino ya smart se. Anenda abantu bayitirivu. Baze nga bakubwa amasasi. Ne bagenda bwe batu. Ate kiretedde ndowooza okubanga kyasoboka okuggwaawo kiringa ekiganya okuggwaawo. Tetunafunayo bantu go bakwata nti wuno muda wa musango gwa musinga. Gavumenti eno nga yakajja amasasi gaakubwa saidi z'emakindi eyo. Mbaka gomusajja kwa mitanga henu gombia nga muna Amawulire. Nibatira muka hira. Yali minister energy vise review. Yali akava mu nsiko. Bali bawala nanga kule UFM. Na kubwa masasi. Iragu ndio yodoze. Yali inga reporter wa BBC. Uruwayo gombia. Yadu katavanga Bungereza. Bwa mana nakula chinafa. Noruwa lero. Reporter ya kaida. Nibaita Scotland Yard. Scotland Yard yesinga okunonyereza kuki kubutemu ripote eyo tefurumanga mu bisera nga babaka constitution ewandege yawo mba muda triangle professor Dani Mudola yali musoganga wa amanyi mugwanga nakuba amanda aina ensonga gyerageza okuleeta mu constitution awo abamu gye balowooza mulaka yaleeta obuzibu nakupwa amasasi abamutta n'olwaleero teri abamanyi wali omusuubuzi Ssemwezi yali musuubuzi wamanyi e Kampala wano yakubwa amasasi teri amanyi omusuubuzi Kasiwukira yakubwa amasasi n'olwaleero buli omu akyabuuza ani yamutta ne batta omukyala gwe bayita Robina Kiyingi yali muka Kiyingi Dr. Kiyingi baawe n'akwatibwa olw'okuba baalina obuzibu mu maka gaabwe yali looya
Omukyalo oyo yali anoonyereza kububbi bwa ssente za Global Fund. Era attibwa nga ripoti yagiweereza jjo. Global Fund zabbibwa ezo empitirivu ennyo zaalinga biliyoni bitaano. N'attibwa ne battamu bbaawe, ne bakwatamu bbaawe Dr. Kiyingi. Naye kyatwewunyisa bamala n'omukwata ne bizinensi ne baziggala. Tetugamba madda ya kikaaki. Olina omukwata ne bizinensi yasse. Naye abaamutta bwe baatuuka mu kisenge kye baakima laputoopu. Naga nti ataate omwami bwatta mukyala we laputoopu aba ajagaza ki. Era omulamuzi yagamba mbu okusiba omusajja omu ndeka abalala kikumi ne bataayaaya. Ng'ekitegeeza omuntu gwe bamwetera mu kkooti si ye mutemu. Abatemu bakyakola ki? Bakyatambula. Ne balaba okunyiga baseeka. Baseeka kiseeka senta museeka gugundi seeka oluseeka bahiga mukwano gwange si baseeka amanda ne gavuga baseeka ebusoga eyo tititi bamuse bagidde ku pikipiki. Neteri ripoti wa deneji. Omukyala yali ahandoling emisango awo Joani Kagezi ng'agenze okugula ebintu akawungeezi ne bamukuba amaki amasasi. Joani Kagezi n'olwaleero enfaaye buli omu tagikola ki buli omu agitankana. Tuba tuli awo lwaleero kumakya looza nalina konfuren yalina okugendako awo ku Sheraton ne bakaweesa. Omusirikale omunene ayayayaya Kaweesa yalina amaanyi wano. Abaana bagamukuba ssaawa ssatu ez'okumakya n'afa bodyguard we ne driver era sayidi ngo gyamukubidde. Ne bayoola abantu ng'ebikumi bitaano. Wona omuvubuka makanika mukwano baamuyoola olw'okuba baakanikirako emmotoka kilomita ng'okuva n'abantu bakola ki. Naye nga ye omwana ono wamweta okugika ni nga wayiseewo n'ennaku Kaweesa ng'afudde yamalayo omwaka mulamba mu kkomera. N'abala tebannavaayo. Tuba tulaba Mr. Smart mu yero musajja eyayagalanga nnyo yero afanda abiriga eyatambulanga bwe yagendanga asimana ematuga gye yabeeranga n'abuuza abaana abaana bayimba abiriga n'ekigalo kye n'okusaaga kwe olwo yagenda n'afuka ku street e Kampala n'afuka n'aga bannange sukaali sukaali suga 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 kati suga naye namukolaki ne bamukuba amanda ne suga we. Omuntu omulago batta mu ngeri gye tategeete bamuddisa masasi yali Meja Jeno Kazini. Ne bagamba nti omukazi omulugwala gwe yali akwana mbu ye yamutta. Naye Kazini ono mukwano gwe Meja Jeno otafiire bw'atuuka ku mulambo. N'agwetegereza n'agwetegereza n'agamba teri mukazi ayinza kutta ki Kazini. Kubanga mbwe ekkooti yali bagisse bwete kati nga kano nga kaliko ki kalaga aliyo Adamu sise bakutegaza agamba yamusise kkooti n'akwala n'omutayimbwa kaguno gusika n'akuba nalaba nti kisoboka n'akulaga mu tekikola ki tekisoboka. Kasiye gwanga yagasubwako ku lw'emityana awo ye yagasimatuka n'agamba basirusiru bande baze ku omanye yayitanga komando nga tebamanyinze ndi komando n'agasimatuka kanagano gakoze ki gatuuse. Naye teri ripoti neegi yali efulano katugamba muno baagumusingisizza naye mazima n'akonfesinga n'agamba ensonga zino nazibaddemu namuse lwakino patako prime minister omwana kuba prime minister we Israeli baamuyitanga Ishak Rabin yali agezaako okulaba buki bwafuna okukkaanya n'abapalestine. Kati omuvuka yetaagala kukkaanya najja namukuba amasasi ne bamukwata nakkiriza nze namukuba amasasi nali munyivu yagala okukolako. Kano mambo ekyo mukiriza ovinze omutemu mukoze ki mumulina kakati wana ekizibu
olwokuba nti abatemu tebakwatibwa kale kisikiriza n'omulala okwanguyira okwetaba muzina ensonga aba mwaka guwedde nga gutandika COVID tannatandika olupapula mwita lwafulumya eggulire ne ligamba nti abaana mu Kampala bana abaana abakulidde ku street ng'omwadde emitwalo 5-5 akutira omuntu Mitwale tano. Nacho na chikula ganti. Nenga mwami keja chechi nzo vira kwa mtu. Okwa te mitwale tano. Jumujise obula mbo mtu. Yes, aba anti. Aba, waluwa gamba anti. Aino butakanya na ye. Waluwe chilala. Nga judicial system okufa. No. Question yange we. Hey. Nkuwade emitwale tano. Yes. Huh? Hey. Gwegwenzi wadde hey. Olaba nga really emitwale 5 giri wadde someone... kati nze gugu wadde mm. Emitwale 5 jiba important nyo baku watabana abateka nga bomu ze Kampala gabaina abali bazibawa omwana agamba nali mwavu nga ni wano chichi chuko eminomo jibuze mm. Uwina jana gabuli bomu jona ateka nga milioni aga minende emitwale abili Naga wenteka emitu, nibazima anti, bomu zinateze 5. Kika kadi, naga anti mafu nye kapito. Kati obweta avubu alina, na hata fayo obuli ya bamekaba fa, mbomu ezo, yeka sasobora okufuna ekimubezaawo. So, obutali bwenkanya n'obu nyonyonsi, obubera mu nsi, busobola okuleeta embeera eyo. Fembi enfula tugamba mbu ekireeta violence. Obo butabangu ko munsi yengabana etali ya bwenkanya munsi kati wona judicial system okufa oli bwa manyambo teri jja kulopa oba agobera ko series omukyala eyali alopa kawesi ngabawe bamuta mukyala wa mara ngamara bamuta omukyala alopa natukane wa M7 Nenga la kawesa aliyachi kutala. Natuka no kogera ekigambo singa byanga olusi ba unoza wachizwa musi ya bilimu olusi naye bali mukutte. Na kale nange njja kula manzi kyenna akola. Intine judicial system enfu eyinza okuleetera omuntu okukola. Kyaloza na agama dakati zekankola obulamuzi. Kyovula abalabe genti abalabaloga. Bora omupala saini nga akute jinja rikasukiro mu Israeli. Mm. Denga kuloza nti musiru. Mm. Abachi nti mu mundu sikusobola. Mm. Ne wachi kankube ki kankwate mvumulo nkukube. Olwobusongolo olwobunyike olwokunyigirizibwa nga nokulopa talina jakola ki jakulopa. So kati andi batu wandi judicial system nga tesobola. Ngaluwa banene. Nagamba nze kamuyiyize. Kamukube ngwala. Kamukube jinja. Kamukole kyona kyemukola. Awulire nga kwaki na mati eh bali begaye bali baba diru eh yaga nti akati kino kyo kufuna no noyita akuvao mm. Bakoze nye kigambo kuvao mm. Kati gwatamaye kubuza avao amusula mujewo eh mm. Nenga abategeza nti amuzikize asokula manga afuna chakula kikiitaga mwami kaija webale nyo kutangaza ku nsongezo na ye Olowooza ensonga eno genda ng'ebeerawo emirundi several times mu nsi yaffe Uganda njagala ombulire omugaso gwa security kukuuma abantu baayo ne kamera baazigula kamera za mugaso ki zituyambye zitya no kamera kati mpulira ne kamera zibaite ez'omugaso ate zeze okumayumba g'abantu ate zino zebateeka abo bonedde abaana baasomera mu M7 diru Ila nebajia ulako. Mpisane mpitirive za ICT. Kamerezo tezikula mwamike hii. Baza ulako uwa. Ila zikuteba meka. Bantu wa mekaba uidenga batibwa. Katigo ya gala high profile. Ni bantu wa mekaba tidwa. Bantu wa mekaba bidwa. Obi wangi. Bamu kubide kloko tawa. Na musanzichi. Omutogo nagona guyise. Waluwa mvubuka. UFDC. Abira kawempe abana abayaye bamukubye kawempe ina face ne kula ki ne yika kamera ziri ruddawa security singa obukuru
kwe muntu okumatira nti buli omu ku lusayini ya kuliko omugabo gwe era ajja gufuna. Wandege security singo obukulu omuntu we kutunula ku kulusaniya n'amanya nti kuliko omugabo gwe. Njagala kuwa kecho kwa kufutwali nga abato manya amine mu kyalo bikyaliyo nyizo kyonanga nti labya kaija wa bwata kyama ebigenda maaso emikolo newe twali nga abato emikolo jona nga abakyala bo ku kyalo bebawata bebafumba bebagabula wabango oli awo ne bakubuusa emmere ne bagiwooli naibawo wabango oli awo spare soda nekola ki nekubuuka kati abaana agamba nze temujja kunjoga mutu n'agibakira ki wakati mbapajizo n'agibaka wabango oli awo agavua gana agabi ageta midwedda nekalumbe fumbiro kubanga kizudde abali mu fumbiro bao emmere bagiwa bebamanyi ngeno soni ya kane government ya mwa M7 eno bweti bwekola ki bwekola omulimu ogufuna ngo inagwo manyi contract ozifuna ngo inagwo manyi na December ya mnadizi unakuwa ngo likada we na RM kati abatali bakada be na RM baina biba kila mchi wakati mubanga wona abagala ebinyi nagabire limmala ne kati obachusa ne basawo serving centers nebaita naba nazino gundi company eh ezifume mera bakati aba outside catering bone bajja kumukonga tebaina ogoba manyi kakati unawagamba twina serving center nya abatente eri mujja genda mweno abatente mujja kula ki mujja genda mweno kati nga buli omwaraba first come first serve ngate buli omwafuna kyenkanye kyovola nga nto era kyo bagagana omukolo gwanyime tegwaba deko kavuyo ekyaletanga akavuyo twajitanga agenda 9 emmere kadate buli omuke kya banja kopye kati kubanyankole baba nyankole nga bomuntu akumukoro mutukira mukulia ne muli okamutula mu speech kakale kanena kuzolaba na abalala omuntu kawe muti abainawo abakozewo kibakozewo olukwa we muti kamutawa era rulinga na abantu kumukoro tebajja mu budde olukwa abainda agenda 9 mbemere ja kusavyo kusawa nge mwe akawungezi kati kujaba nyankole ogenda okutuuka golinda okulyango kulyate kola ki tekuliyo nga byakunywa byebisigaddewo so nti singa tuletenga bana ye bintu buli omu naawulira ng'ekintu akirimu singa kola ki afunamu so kati bino byolaba bikulaga butali bumativu ng'oli alowooza nti bwe naakola kino bwe naanyiga ono sanga nange naafuna kyenjagala n'oli bwamanya nti pulezidenti nga zibwa ekigambo ne bw'ottoono naanaddawo bwati bwajjaokukola wawuliranga gundi byalonda alonda alabika enfaaye tetwagitegedde eyinza okuba ayina byadde alemesa ID ng'olaba nti waliwo ensonga kigenda nga bagamba nti ono bw'avaawo kibi okubeera n'enkola mu gavumenti nga omuntu ajja mu ofiisi yagitereeza walina okubawo systems nga buli ali mu ofiisi akola kyekimu nga ne bw'ogamba mu nzijawo ono omulala addewo era ng'embeera ejja kusigala nga y'emu ojja genda okwesanga tewetaa kutta muntu bwe bituuka abagalaire mukiti nga buli omu amanyi n'ebintu bwe bikyuka naye amutuuka okuba nga buli omu tamanyi bintu bwe bikyuka buli omu tamanyi bintu bwe bifuuka kati buli omu alina okunoonya akakodyo bwa defining ebintu bwe bitambula naye asobola okubaku kyakula ki kyasikamu nyina gundi yaffe video gye twali kodinga giragamba actually ina mu luzungu bagende ku mukutu gwange Harold Kaija official bakebereko bagiita nagiita who is eating the billions of roads and dams here nengata konti Gen Katumba must be having sleepless nights mugende mu gikebere ngolage njawulo abantu gye babba ku nguudo n'osanga oluguudo Kenya lubazimbira million 5 eza dola wano nga mwenda ng'oli akubye kati oyo akuba million 4 eza dola lwaki takutta nga ayagala oluguudo olulala aga okufa kwo mafi lwaki tewali ye bwana wabafuuka bumulekwa ye abakifunamu ye takifuna
kubanga yayagala abaana bagende mu Disney's World mu America okukyakala bagende ko betola ensi abasome mu international schools abene nyumba ngeringa eringa kanisa kanisa kasido yegundi yerubaga yena mirembe abantu wano wano banayuka na ruaba abaina amayuma no gatunulira nogambe no nyumba bagisulamu kyalo kiramba bagizimbanga nyumba ngojaji wano nje nalabanga bone mmere baina bachefu bajja ne bafuma ngebanga ya pate ngabuli kimuche wetaga yi nemala kati eri left was over bulumuna atola jakola ki jayagala olokuba ndi baina sente ezitalina akola ki alina soka liki ekizibu kye tuli mukulaba mugwanga muno kimulaba olwalero obutali bwenkanya ateka gina emyaka gye tugenda mu etaano genda kuba bwotanta nkuluma egenda kuba bwotanta nkuluma kuba badola abantu nga balonda speaker ng'ensimbi evuluja n'obuuza omuntu abawa ssente afuke speaker ssente yazigyewa kati bali ba mafia enagambye bateekamu n'omuntu ssente afune ekifo olumwa nga nti munne ekulika diruza bwe ziyitewo gwe genda nga bero 5 chairman bakola ki besimbawo osanga opposition ali mu bicontract nga wagira owe NRM n'osanga owe NRM nga olwokuba alina zikona zetaaga ngalaba contract zitawula opposition nawagira opposition tasala ngayo amanyi oli diruza wezikola ki weziyitirawo soka nga gw'olaba kalulu ne nga baba labalaba ssente so kyekintu kyemulaba wano ekigenda mu maaso kubanga eggwanga lyaffe lijjuddemu obukundi lijjuddemu bukateero obwesibiridde okunyaga buli kimu era nga ffenaffenaffe ng'abaddu tulasa musajja aguze emmotoka olowooza omuntu yaguze emmotoka ya biliyoni ku akawunti alinako ssente mmeka mu bino ebyenfuna ebizibu ye ssente azijjawa nga obwe bati obadde naye resaazi talina wadde ekikumi walozi wotero ze baŋŋambye ziri mu kibuga ano mbu abaana batuula okugoba bugobi ddiiru woteri ziri enaggulu eyo nga lulimi lwa contract lulimi lwogera ku minisita lwogera ku permanent secretary lwogera ku commissioner lwogera ku director wa kino nga lulimi lwerwo babera ku airport kukima muzungu azokuzanyanga nga feesi yazokuzanya ddi gamba nga bali awo paperwork yakola ki yazanya era nga ssente zibagira za dola zibasuma omanyi buli lwolaba omuntu nga munnayuganda nga ssente ze za dola zazanyisa oyo aba ali muziddiiru wawulira bwemunalaba vidiyo eyo waliwo mu kudamu wamisebenene wako obujulizi 2013 papa monitor wamukootinga ng'agamba nti waliwo yebujagaali nga baministers be nga basabye ku bachina miliyoni 200 ebya dola baministers basaba ku bachina bakwasa contract yes miliyoni 200 kati omuntu ali mu mission ya miliyoni 200 ya dola kati yeyo ministry guni mwatula Katumba wamara kakati buli bakula we bakati bakula bolusi gwenga fara uzanyisa buzanyisa sente bamulaba musente uzanyisa sente zitambula ono azanyisa sente ono kuno singa vau nzizi mba mfuna zino it's just that eranze obwongo bange tebungamba wala bawule tebungamba ndi there is no politics mukuba kwa Katumba wamara nze kintu kyenda ba mmane ndi awantu wali emisege giri awo omusege ensege nga waliwoze omanyi gundi wala gundi empisi empisi zitambula n'empologoma ma empisi zolaba enyama yazo ya butwa kati empologoma tesobola kulya mpisi kakati empisi buli empologoma kyesula kyekola kyerya banga empisi bw'otambula bw'oti ngoja esobola okusikako omukono ngeroozo ogukasuka kati empisi ziri awo kati zitunulira kyali ono siga ono kyali ono kakati kyali aba alina okakola ki okafiiramu minisita kyanowooza mu gavumenti ng'eneza wano minisita ali mu wakisi alina kubanga akuumibwanga ssaabalamuzi ekikumi ssaabalamuzi nti abantu basalira emisango
baina capacity ejawo mulamuzi kitufu munsi zi South America baloya baba kuba bulija amanda ngechimukubya amanda kubako byakola ki baina kwa dawoleleza no njani bando bagenda gusinga ono katumba amanda ba witness babatta ni bagamba prime witness bamgoze ki bamuse so katusubire nti ekirungi target mulamu atenga simu siru anatu yambako kunonyereza bani dala tumanye bani abali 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 nkoko zakuno manyi waliwe nkoko olinga oli muli mubi wankoko nga mubi wankoko nga mubi wankoko negutuka agamba mbo ne bali akwetalika wogenda okujja wati ndi mutabani wagundi olubuto olumula mutabani wagundi wundi mbo wajiji mbo asirulumula sirwanjoka mbo olubuto olumuluma mbu yalidde biki yabye enkoko ya beki kati waloba beki abatazanya ng'ebyabwe tebikwa kubagambo ozanya gwane wakoze ki gwalowozanya naye kakati ono leero mulamu bulijjo bafa kyova oli waba afudde okunoonyereza kubuzaabuza ne famire ye ne kakati ono mulamu agenda kutuyambako okunoonyereza atule ekizibu kye ekyakoze eki ekyalese wano omanyi walona agera akamukenja babagamba buno butawo bwaffe bwe twasomangaffe abaasoma oluzungu olunywevu lwayitanga nairo English course mu primary walowo wa puroguma yagenda n'alwala ng'aliira awo ku bbalibbali kakati nga takyasobola kuyigga kali naafeekinga nti omanyi nti mugonvu ayita banne bajje bamulabeko tafanga tebamulabyeko naye kyeyakolanga buli kasola ng'akajjanga okola ki okumulaba nga kakola ki kaalya kakati kasaba kunoonyereza banne baako bakalinda kabuze abujja nti nze yakoze ki n'agenda kati ayina okuwa obulijulizi yakoze ki taliiwo yabuze naakima endala naakima enjala lubalwo naasindika meseji ewa wakayima wakayima muganda wange nfanga tojja kundabako nakola ki mbadde bizi enzija wakayima luba luli olwo najja amuwulira ng'ali ku wakayima jangu nga toyingira mbadde nkyali wano wabweru neetegereza wakayima gwetegereza ki gwazze okulaba nzuuno ndi mukutunuulira ebigere ndaba ebigere ebiyingira tebifuluma ndi mukutunuulira ebigere ndaba ebiyingira tebikola ki tebifuluma ho kati n'agamba wampuluguma n'agamba kati wano ovayo vyono nkola ki betwala ki betwala saket kakati Gen Katumba amala ayinza okutuyamba n'afuuka wakayima neyeetegereza ebigere ebyo ebiyingira nga tebikola ki nga tebifuluma naye bwe kiba nga bwekityo bwe kiri mu Uganda nga batuse n'okulumba Geno kubanga era abasajja abaze balumba abamu basajja b'amaanyi yes mwami kejani ali safe mu Uganda wabula teri ali safe kubanga omukyala juzi bamulumba mu nyumba ye abaana nga basaba sene nga tazirina we naamugamba ate omusajja yakuzalamu amaana mbu munnange yansuulawo omubbi nekimubuuza nti obeerawo otya mbu nsabiriza mbu gwe nawe naalabika bw'otyo nekimutwalako smartphone nekimuga nja kudda nkuwase okumanyira we wekimanyira mbu nja kudda nkuwase nkuwonyeene nako kati bola anooye bamukola ki bamulumba bali benkugambye bebakuba babakuba ku kulokotawa nga tali ku motoka atambuza biki bigere walo twagamba nti abagagga abali ekkololo temujja kwebaka ng'abaavu bayala ate nga balina amaanyi nkugambye safety yokka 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 yeri kyekugambye oli naawulira mbu nti ku serving center abaliko ba outside catering bo tebalina gwe bamanyi bazze omulimu gwabwe ekibasasuza ku savinga ki fe abazze ku mukolo era buli omu n'amanya mbu first come first serve bw'asooka okujja bamuwa ate bamuwa emmere
jibalanga yenkana nkana buli omungo mugabo gwa kufunya ne oli mulwana awulira tiba mama jeni bamuchana nanchinga banache yombekedde bebali mufumbireri enyama bachekere bana babwe bachekedde bababa abamazo omwezi nga tebali ya nyama emyezi nga bajisemba ku Christmas na Eid teri agenda erifumbi agenda kuliyingira bali menye intamba zikole ki bazigwemu ne bata twagala ntamu kuzigwamu tutekewe enkola nti nabali mu office nti eyaliwo afanagana naliwo najja bwatu bajokola ki bajokola oli bwamandi walostale na mambu ekyo tekisoboka zibaita systems ne bwakibeera nti waluwajja mu office amulabanga yewolugezigezi ajja kufuna obuzibu abaana bakubulira mu museta usimuli eddogo mama mbulina okwogera lyogera museta usimuli obutwa buli buno okwogera bwogera nti buli omu ekyokulya kyatambula nakyo twazina chupa zetambula nazo atambwa anywa mbwera bwera bira nabirekawo tadambi kwatako nenga buli omu kikyafa afa mulyo oguli eyo Nga tumaliriza program ya fail na horalero mami kaje kibuzo kyenjagala okubuuza ani avunaniwa ku nsonga ya mamundu agakozesebwa mu kutulimbula bana Uganda muntu omu mugwanga eyatuwamba yaino buvunanyizibwa obulanti esebera muki munteko yimwani seven egwanga itambula nga ye bwayagala so singa bana era bwaba awuliranga nga ddala gamba takyabisobola mu nsi y'abagunjufu olekulira kino yalina okukinnyonnyola kino teri mulala ayinza kukikola ki ye yekayeka muntu ogwo kubanga kampeyini ebeera ku kintu ekisecurity kalesa kyule yali alowooza nti oba tunasima musirikale ku musirikale abeerawo kati ye anoonya bantu baagala kujjako ye abo baba anoonya naye tanoonya security y'abantu abalala eri etya obutayimbwa bwadda mudda abantu abatta tebikyakola mawulire oba waliwo akagendere no kirabika noyagala nti temuripootinga ku bintu ebyo nigwe genda ku zipolisi gende mulago obabuuze baleeta emirambo emeka egy'abantu abattiddwa obuttibwa jjuuza olwo munnamawulire Ernest kyazze kitaba bamuse ejindi bamuse wane Kasangati yaziikiddwa omusajja mukulu n'abala bangi ennaku zongerakwa nti gundi bamuse tufuddo okuttibwa okufuuka nti kufuuse kwa bulijjo ya gundi bamuse bambi tugenda tuzike guno amusaba bambi kati battayo munene bwe gafuuka ki amawulire mubadde mukyajjuke wano musajja gwe basse ne bamutwala mumotoka ye ya mukazi we ne bamutya obasaidiza ebusunju kaakati ate muganda we bwajja aleeta abaana abaguna bayita baki abayero diyo nyamutia kugeti ya muganda we. Just weeks. Weeks nga satu emalira. Yes. Ya fude. Kakati wana ekitu yambye. Nti prime target ti yakoze eki. Ya fude. Wakayima tebamu se. Omulyo gwaganye. Wakayima ina kato okwetegereza. We bigere beje bikola ki? We biyingira ne bitadda. Bibulira wa. Kye kirya. Wampologoma ali ludda wa oyo alya buli akola ki buli ayitawo so mayi musabe na ino kutunyonyola kuba batta abantu najja nakola press com nayo ge yatugamba zi kamera zizo abana bakulaze tebatega na kiro bamulimbye kwe aga bane munne muyingire nga bukyali tokugambye ku macha abana bakulumba batugamba gundi ani ono meja kigundu mukyala mama fina ya mwegayiriranga munnange komonga bukyali nayingira nga bukola ki nga bukyali ngenjubeeraba
kumachana mga lekela ukela program bajikezi nga chi. Na nangoke na ganti ya mune waziwa nga ziri kumina biyana mutano. Obude babu kulachi. Buraba. Ya haba ya iba mulumba. Niba mukuba amanda nibaga mukuba. Niba jene mukibirako. Mwema manya basirikale bagezi. Baba masasi na banga tafude. Ni ifuranga afude. Abantu abakonfirming anti gundi afude. Tebaba babulijjo. Nezabira zibasasule teziba antono. Katwa tuli awo nuzanuza ne gundi alinga abamanyi. Kawezi. Ba mulumba kusawa sanda chikatano. Nuza basoka nako mugwa nakuli amaulega CBS. Mwana bwe yamanya anti gabu nanga tugene tukole. Namukuba amanda. Kati bombe anensi nga techi alibudde bulikonso. Kaya watu fuse baka gwensonyi. Chata nga masazi bansawo ngumwana kusale nsawo ngensi eraba. Nitani kwa kulaba abana bajja okuba banka emisana. Nibagendo mnyago kwa nibagena nago. Kati bakulaze nti otiweta agabudde weta kuba na plani nebikola ngobina mission nekola ki nebao. Walu watu gama mbwe lio kamera. Eyabalabye mune face bazi gasegase. Ero mulenza inzo baka tinga ina ku TV mwe bidaga live nga bali mukulaba. Kakati bema akinga nawe nedda kino kyotakoze. Kadonda tusasire. Ah, mwami keija. Kati omugaso gwa polisi, military mu Uganda. Mweguliwa. Kukuma mwami seven nebibye. Ate bana Uganda. Mwemwera bilile. Sibula batula batumwesike program. Mwekume. Gendo ofuna akasale ko. Na bena ko. Nebe nyizo kuwa bulunja magezi mugene munonye ebiye wamwe. Muroge. Aba mwizo ye defense ye mwizo kwa isako. Ne defense ya mwami seven te mujisobola. Ate Katonda. Ano kulo gaba genzi wa Katonda. Gendo chike mu Luganda. E. Bagende baroge. Mbadde nkutidde. Gaba bagende baroge. Mundo gaya na wali jasobola. Ye jaba ategede. Nde mbadde nchifunye bulala. Omanyibo yoga shigambo kuloga. Wano mu Buganda wa mu Uganda. Kwe kugenda kubasawa abaganda. Yes. Bwaba so kuwa defense nobula. Na yenga jeviri kweja. Hey. Onza na kwesa anga ne general. Ojaku ya lenga na. Onza na kwesa anga. Musewe ni aga bali nga musu kwa ba naba logo babu. Onza na kwesa anga ne general nga na yae inechiche. Chagenzo jira wati nga. Hey. Nechimgamba jira muko vote. Nene chiri ya mwana. Newa ambi jeno tuwaka lukusa asira. Buliomu yari aga domwana ya ba muzika. Na yoku okulaba mwana wonga afa. Nabade ku Facebook nga. Walo mkada ngono ya buwa furoguta ina mwana ya mwadi. Nangaganti mpuli wa mtima gunuma. Mwana nge mchi. Mwadi. Wadi neka diba nizwa baba deba nyumia. Habana ya mkubachi. Amanda. Mwabatemu. Mwere kone mitima. Mwari mwrizo ulalanga talimu na mwana we. Bangama mbwa baka wesi. Baina kechisa. Yasoke mwoka na afuruma. Watu wala nganti. Haa. Abubana. Onogo mwagala mutechi. Actually mwamuse. Era lagani nalwe general nga akaba. Ogamba yola general nga akaba. Ngoboli mbulago omulogo wakuli mbulago. Mweraba. Tunadamu urundi. Ah, abale bafa balungi. Webi program ya fe wetu wetambudeo na korwa lero. Nenga twagala okutuusa okusasira kwa fe eri General Katumba Wamala. Ne family yambi ya driver usirika yogobase na family yetu jisasa omanyi tumanyo kusasira bali ntuloza mbono si muntu tuwa kusasira simanyo baba dine na mwandu kumusasira kubanga ate akati ate ya firi demu firi mwetari iye na tabi mkwata kwa msajia watu nila yu mkwata kata mba no mnene ee mamu gabane vyo kuri ya vyo na yone vyo chi biba someri la bodyguard wa gamba ngati wanata mkama ugo goi noku yogo mvili. Era nodda mu majate gugu musango munene wa wonyotya ama bye bale bafa balungi mwagale video za fame liking em subscribing mu sharing waka wafe commenting buze kibuzo kyonacho yagalo kwebuza ku mukuru Harold Keija
Obo inacho waga tuogereko sochi sindika mu comments. Tuzisoma. Era ba mtuwa feedbacks. Iyo sochi tuwereza ni tukolashi. Netuchidiscussing ako. Mweba nyo mweba liedala. Mukama wa kome.